Today mu season ifenga abasosoloti we are looking at how do we evangelize in the new normal. Actually, after this mass, we shall go into that meeting. Abantu tugenda kubayigiriza batya mu mbeera eno. And we shall not take things for granted. Amidst all the challenges and the squeezing systems that are coming from the pandemic, how would we still survive? How would we still exist as the church? And the church of Christ, not the church of men. Well, church jeziri nga ya mwami na mukyala ne church yabwe ninga ganda tena church baba gijita ya Kristo simanyi nayenga. How do we exist in the new normal? Kati mucho inakantu kembadde nebulirako bagamenti pastor yenna existing mu new normal wa priest wa bishop ateko ku preaching katono nnyo tolina kusukiriza bweza dakika 3 sawa bino bitubera wano tulekana kati yunange ngenda kuvaayo in the new normal dakika 3 mukama abiri na that is how the church will survive. Munsabire nange nkitokize. Then you want to pray for me and support me and encourage me to maintain it. Nerero sijja kubikola ebyo. Lero ngera kuwangala mu dakika ngazi izo sijja kubeera ku dakika 3 nja kutuka ku 7-8 bwezi wero 8 nga munzikiza nti zo zuweze. Olw'ensonga ndula kuno luzibu nnyo okutegeera. Ate bwo olutegeera kumpi ebya Katonda byonna obwo bikoze eki? The body and blood of our Lord Jesus Christ is what we celebrate today. Kakati olunaku luno muyinza okugamba lwava walwajja lutya. Why do we have to think of the body and blood of Jesus Christ? And if this is the body and blood of Jesus Christ, njagala kubagamba statement, this is a powerful statement. It's the summit of church's life. It's the center of everything. Byonna bye tusobola okulowooza n'okukkiriza n'okwagala n'okwesibako n'okuyiga biri wano in the body and blood of Jesus Christ. And for someone to assume heaven, omuntu ogenda mu ggulu wano. Padre Pio bw'aba ayogera ku kintu kino ekya body and blood of Christ negamba bw'ati nti abantu ku nsi kye beetaaga kye kyokka, tewali kirala. Tetwetaaga birala. N'okumanya Katonda tetwetaaga birala. Sina Bible wano. Bible yange ndo ziri mu motoka oba? 18. Nsomera John chapter 6 verse 63. Tetwetaaga birala byonna. Kino kyekka kye twetaaga ky'obalaba nti bassebo ne bannyabo tewali kintu kyonna kyandibadde kitujja ku mubiri na musajja Mukama waffe Yesu Kristo. Kati wano wembuuliza nga nyumidde message ye Fatima. Mumanyi Bikira Maria bwe yalabikira obwana buli obusatu kozi mukyabujjukira. Ani? Jacinta ila musokedde ku Jacinta. Lucia ne Francisco. Kati Lucia yali omukulu wa myaka 14. Ye yayogeranga ne Bikira Maria nebwe yajja okulabikira. Namugamba nti Bikira Maria otugambye nti tugenda kufa ne geyo mazo jindaga. Na yenze n'agenda mu ggulu. Bikira Maria namugamba nti Lucia ojja genda mu ggulu. N'agamba ate Jacinta n'agenda mu ggulu. N'agamba Jacinta ajja genda mu ggulu. N'agamba naye ajja kufanga muto. Namugamba nti ate Francisco anagenda mu ggulu. N'agamba Francisco ayinza obutagenda mu ggulu. Naye asabe nnyo naddala sapule n'okwebonereza. Akati bambi kasajja katu bakagamba bwe yakoma nga operation bonna baaliwo abasatu emirundi gye baleka emirundi 9 wakakoma nga kagamba tumanyi Bikira Maria agambye gwe nze nja kugenda mu ggulu nona nja kugenda mu ggulu naye guyinza obutagenda. Naye agambye soma nnyo sapule buli lunaku ate n'okwebonereza. Ekasajja katunga kagamba ne kabeera disturbed, kind of tormented, nekakwatanga embooko kalaba ne wakubaliri bazannyangako kekuba embooko kekuba kagamba nga kakaaba ate banne wako baleetanga eggulu okulunda endiga ko nga tekalya bakagamba lyako njagala kugenda mu ggulu emmere kanjireke. Naye oluvannyuma nako kagenda and he's one of the saints. I think he's a saint. That's Francisco of Fatima. Kati kitegenda kutegeeza Yesu Kristo nga bwayogera nti ogenda mu ggulu, ogenda mu ggulu oteeka okulya omubiri gwe n'omusaayi gwe. Kati wano wembuuliza abatalya mubiri na musaayi bya Kristo banaagenda mu ggulu. Waliwo challenge. Simanyize ndi mulokole, simanyize ndi musamize, simanyize ndi mukristaayo, simanyize ndi museveniside, kakati gwomanyi onogenda oba togenda. Here is a challenge. Bwe kiba nga kiri kategoriko nga bwakyogera wano kye tusomye nti atalya mubiri nnyama ya mwana wa muntu n'atanywa na musaayi gwe taliba na bulamu butaggwawo era taligenda mu ggulu.
kati gwatabiria osinza businza, because the summit of church's life is not about fellowship. Entiko over the climax of church's life, the climax of celebration is not in the fellowship, is not about coming together. But according to the Bible, coming together is so important, as the apostles made it, that every Sunday they would gather to break the bread. Kati ekyo kyogambye Paul kyabuuziza n'agamba nti abooluganda ekikompe kino kyetubeerako ekikompe kino ekisoma kyetukuuza teguba musaayi gwa Kristu wennyini gwe tugabanako. Kakati kwazunga ogere mubalolalwe mubanga toyina kino, what else do you have? And it must be very clear, njagala nakyo naffe tusembera olaba byogera tusembera laibena neva ne koko. Ni Yesu Kristo yagamba usimenye tusembera kwencha, yagamba kibala kya muzabbibu. Kati osembera kibyo kusembera ne walaji kubanga you can kusembera anything. Naye agamba nti ekyo kiywe musaayi gwa Kristo gwennyini gwe tugabanako, omugaati gwe tumenya olwo tetugabana ku mubiri gwa Mukama waffe gwennyini, omugaati guli ogumu nabe bena bagabana ku mugaati ogumu ne tufuuka omu. Paulo yabuuza, so when we break the bread and we drink from the cup, then we share in the one body of Jesus Christ, the body and blood. Naye njagala kubagamba nga Musa bwayogedde wano ndi mu budde buli Musa yagamba ekibiina kya Isirayiri nti jjukira Omukama lwe yakutwala okumala emyaka 40 mu ddungu okugeza n'okumanya omutima gwo obanga oli wakukwata ebiragiro byonna. Leka nno kwerabira Mukama Katonda wo eyakujja mu nsi y'e Misiri mu nju y'obuddu eyakuluŋŋamya mu ddungu lye eggazi ate ery'entiisa, ensi y'emisota 16 okukkirira wansi nti bakitaawo baalya mmanu gye baali tebamanyangako. Actually we are celebrating the mystery of which we have never known. Naawe wennyini bw'otuula wano you can't understand this, and that's why it is called a mystery. Mystery is something that you cannot comprehend, you can't understand. Kyebayita mystery. Kyetulimu wano Prosper ekikujja ewammwe nekikuleeta wano tukitegeera. How does someone tell you nti kati kino kifuuse mubiri gwa Kristo? I mean, it's incomprehensible. You can't understand it. But the process of transubstantiation, that is a very long word with about 16 syllables. Transubstantiation. This reality becomes another reality. That's why we invoke the Holy Spirit. When the Holy Spirit comes, mwemutukirivu bwajja kino ekifaanana bwe kiti ate kifuula kintu kirala. Tekijuka bukyusi, but even the substance, even the essence, even the quality, the whatness changes. That's how powerful God is. Ate ekyo kyewuunyisa kyekino nti yakirekera basaserdoti bokka to make that. Ekyo kikulu nnyo. Tewala bangu ba mu Roman Church. Nali nnoonya kyali nasobola okugenda okufuuka omulokole n'abalala. Naye teri value. Toyinza kuva ku ekyo n'ogenda ku kirala. The church that does not celebrate this, I don't want to say it's not a true church, but it has something lacking. It has issues to solve. Nebwoche party kakono ga tujja kulya biscuit oba obugaati oba bagiya gwe tulya oba cookies, it's not this. And therefore, even the prayer, the epiclesis prayer, the prayer that makes this thing so, is so important. Kyobala babafale baba jokole ekintu kino tewali kusaaga tebaddamu na kusindika mannyo. Tolaba yasindika mannyo babanga abokyeko omuliro. Bali fere twali kuseka wano katakyaseka teri kuseka. Anyway, bisibe bikulu sagala genda mu that gundi. Nenye anagenda nti tuli ku kintu kye tutategeera. Naye ekintu kino ekyomusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo kye kisumulula buli kintu kyonna ekyasibwa. That's another point I want to talk about. Ego nabadde njigiriza n'abali ku TV bakirabye. Nabadde mbagamba nti kye kino ekyokulwanyisa kye bayita namuzisa, the unfailing weapon, the unfailing armory. Kyekyokulwanyisa kye tulina ffe ng'abakkiriza Kristo. Era Katonda waffe yali mugezi nnyo, bw'abanga amaliriza omulimu gwe ku nsi yateeka okuteekawo kino kisigalewo ng'ekyokulwanyisa. Kati Bibiliya yogera nti nange ndi wamu nammwe okutuusa ensi okuggwaawo, nja kubeera wamu nammwe siribalekerera n'ebirala n'ebirala. Yali abisibiramu. And this is the center and the summit
and the climax of church's life. This is where you get life. That's why in Luke, in John, 58, verse 58. Mu John 58 to 63, ayina bw'akyogera bulungi nnyo. Ebirala byonna tebigasa. Ewatali kino toyina Kristo, toyina Katonda. Guno gwe mugaati ogwakkanga okuva mu ggulu. Yeeyogerako yennyini nze nakkanga ndiba ali omugaati guno gwe mubiri gwa Kristo aliba mulamu emirembe gyonna. Naye naguli is just a figure of what the manu in the desert is a figure of Jesus Christ, because they were desperate, they didn't have food. Bali tebalina kyakukola ki? Tebalina kyakulya. In other words, without Eucharist, you are doomed to death. Without Eucharist, you are ending into death. Without manu in the desert, you are ending into death. Therefore, without Jesus, you are ending into death, the eternal death. Nagamba nti guli ogwamwe bajjajja mwe baalya n'okufa ne bakola ki? Naye alya guno tagenda kulaba ku kigambo kya kufa, kubanga bwe bulamu bwennyini. Emirembe gyonna bwe bulamu bwennyini. Therefore, I cannot miss any Sunday to consume this bread. Era nze kyobola bandikusuwa ddiiru nti fe abali mu kyaki eno fe tugenda mu ggulu si walala. Why? We constantly and regularly and consistently consume this bread. If it is a condition to assume heaven, therefore I'm number one. Therefore you are number one. And that means I have to make sure there is no condition that can inhibit me from consuming this bread. Tewalina kubaawo kintu kirala kyonna kinnemesa kulya mugaati guno. Such that I can consume, I can communicate into this bread every other Sunday. If we need to be every day. Watch it. Because I'm consuming life. Kyobola ali omugaati guno ne bwe bakuloga babu nabo basobola okukoma. Basobola okunyenya. Ne balina basobola okukoma. Abasajja bavuga emmotoka ya Benz mugimanyi. Benz tegwa. Nesobola okukola accident. Neetika amatala. Nenti yefudde. Teririyo. You are sure oba ogenda Mbalala oba ogenda Arua tejja kwefuula. Esobola okugwa muri wonko n'egenda. Naye ng'oli kushuwa ddiru tejja kukola ki? Overturning. Kati mwabali mu Mukalisitiya, there is no overturning. Of course you can get an accident, you can get shipwreck and issues and you get off. But when you sure deal, Bikalubo. Ngale Emmanuel bwe batandika okugwa Musa nabaga nti obuntu obugudde mugende mu bulonde bwagwanga buwunga bwe buti. Ne baga mugende mu bulonde bagenda mu Zambia mukimanyi nti Emmanuel tero okugwa mu Zambia ne Zimbabwe bayirawo. Bugwanga wa Kisono kane bufuuka mu bugenda nga buzimba. Katonda yagala bwagazi ku saving abantu in the desert. Kati ne bagenda babulonda ne babuleetewa kane butandika okuzimba ne buzimba ne babulya. Ate ne babulya ne babeera n'abalamu. But the point is, naye tebabutegeera. Kati nga naawe byembigamba bino byogati eno engano yokka gye baakoze togitegeera, but that is where the source of life is. Amen. That is where the source of life is. Munaye bone baba tebalina misango bagirina. Bone babeera ku bakazi tebalina misango bagirina. Naye bino byakola tabikola ku lulwe. That's why Hebrews chapter 5 verse 10 agamba nti ex hominibus pro hominibus. In other words, he comes from the people to do service for that. Ekireeta omugaati guno okufuuka omubiri gwa Kristo nako kategeere mwoyo ekiwa obulamu ki kyovola nga tukwegayiridde mwoyo mutuukirivu akeeko birabina ebitufuula ebitukuvu tufuna omubiri ino. Ekireeta obulamu mu kana akagaati is the spirit which we invoke to come to descend upon these gifts, these opportunities, these Eucharistic species to make them the body and blood of Christ. Point ogitegeera. Balinga beebuuza naye kati kino kivaamu kitya obulamu naki? Naga nti ekiwa obulamu ekiwa guno omugaati kubanga mufu. This blood is not a living entity. Amina. This is not a living entity. Mukyajjukira mu science wasomanga living things and non-living things. This one is not a living entity. It's not a living thing. But what gives this thing the element of life is the spirit we invoke. What gives life is the spirit. In other words, something that is non-existent can assume life out of the spirit. And this is why in this Mass we always invoke the Holy Spirit.
kiriza mwe mutukirivu ake ku birabo bino tukwegayiridde mwe mutukirivu ake ku birabo bino abifuule bitukuvu beera omubiri bifuna obulamu obw'omubiri n'omusali ya Kristo. And that's the point. So Christ in other words is trying to explain byo bino omugaati guno gwatuwa ogw'engano ogutali muzimbulukuse nene vini gye basogodde mu mizabbibu byonna bifu. They are not living entities kubanga evini tejasobola kuddamu kuzaala. How do they assume life? Kyobulaba tetwagala kutabulatabula kino tembeera kizimbulukusa ne vini eri terina kubeera mu sukaali n'ebirala byonna. It must be natural form. Mugenda kuginywako olwaleero. And it test that it must be in natural form. Why? Kubanga kirina okubanga tekikyalina bulamu bw'oteekamu sukaali then it starts fermenting. Therefore it assumes another kind of life. Naye kino kirina okubanga byonna byadde bifu naye obwamwoyo mutuukirivu because of the spirit it assumes life. You understand? And this life of the spirit kati gwabirya because it has assumed the life through the Holy Spirit. Kati now whoever communicates, whoever takes the communion, the Holy Communion, you take in the life of the Holy Spirit. Kati kitegeeza nti you are ignited bweba candle through the process of eating. Eyo kande taliko muliro. Sitani akumazeewo, sitani agala kukoza. Kande taliko muliro. It's ignited. You start afresh. The life begins afresh. And then you must be glowing. You must blossom. You must glow. You must grow as well. There is glowing and growing. You must keep the life of the Spirit in you. I'm trying to explain them so simple for everyone to understand. And therefore, we understand the value of the Holy Communion or Holy Eucharist in our lives. Today, I will celebrate the Corpus Christi. Corpus means the body. That is Latin. Christi means Christ, the body. Ekiwa obulamu mwoyo. Olya Kristo agamati. Ekiwa obulamu ekireta obulamu mu kino omugaati guno ye mwoyo mutuukirivu. Mwoyo. So Kristo yennyini yatulekera obuyinza kino kifuula ekiramu. Kyovola bwe tumala okwogera ku mazzi amazzi getuwadde omukisa tuga nti nga wadde omukisa munyanya kitaffe gafuula obulamu in the power of the Holy Spirit. Immediately abaddeko sitaani bwaganya kati omuliro toddako kintu ekyo. You understand? Kati bannaffe bali abava ku street kubanga amanyi okulekana syabasibwe akulumba n'akumatiza naye nga byakumatiza tiyabisoma tabitegeera bino tayinza kgendayo era amanyisa birina mugaso naye omugaso guli wanno. Amen. Omugaso guliwa? Guliwa. Ekiwa obulamu mwoyo. Mwoyo yawo obulamu kino yakiwa obulamu ne kifuuka kitukuvu ne kifuuka mu mubiri n'omusabi ya Kristo. And that's the point. Simanyi oba byenjogera bitegeerekeka. Eri Bayibuli entuufu gye njagala egamba nti omubiri teguliko kye gugasa. Kati okusiga omumwa n'osiga amaaso. Mu maaso ga Katonda that is rubbish. Nokola oluviri ne lukubikako eriiso n'ofumita ennyindo n'amatu ne galeebeeta rubbish. Omubiri teguliko kye gugasa because even before God the body is not there. Your spirit. And therefore we must keep our spirits alive. This is okuba with life. Emyoyo gyaffe giteekwa okusigala nga gina obula. Kuba guno omubiri ne bwogejja olubuto ng'olwange ne bwogejja ebbina nga likoma eri ne bwokola amaaso ne gazimba ne gakogga n'ogateekako carrots ne geeruka n'okola face n'ogibleachinga obukokola ne busigala nga buddugavu era bino tebigasa. Omubiri teguliko kyekola ki ne bwopika amabere ne gazimba bwe gati mu bbanga ene nga tonotambula bwoti tebiriko kye bigasa. Ekigasa mwoyo guli. Era Kristo target ya Kristo mu bino byonna bye yakola ku nsi he was targeting the spirit so that your spirit doesn't die, is not condemned. Yo mulabe waali era yeesoma okulaba nga captures your spirit and is condemned with it. Lucifer ayagala nnyo spirit yo ebeere nayo kati mwalimu webagamba omusabe wakibuuka ku Sunday kati tuli ffenna mugeyeera kyekyayagala. Therefore me and you we have to strive whatever the cost, whatever the case, to make sure our spirits remain cleansed. And how do we cleanse our spirits? Through the sacrament of Eucharist. Kubanga alya ennyama yange n'anyola omusaayi gwange abeera mu nze nange ne mbeera mu ye era aliba mulamu emirembe gyo. Kijja kukola bubi nnyo mmwe ababadde mu kyaki eno mu butambudde nammwe bwe tutagenda mu kijja kukola bubi nnyo. Ne sitaani gwe tubale tukubirenga genda wamwe tumaavu tubeire ajja naye tukabukira kubanga agamba nti mwalinga mu ngoma kati tuli wamu.
nolwekyo nze nammwe abooluganda abagala tulina okulwana ennyo okulaba nti bulijjo omubiri guno n'ekikompe ekyo byange naawe bulijjo tubifuna ne bakiba kyetagisa kuteeka mu transport emitwalo ebiri okugenda gye babicelebrating agenda amiina kati ekyo nkimaze omubiri teguliko kyegugasa komaawo wetuulire nabino bizzeeyo mwina kumaza point esembayo point esembayo njagala okwogerako yeyo omusaayi gwa mukama waffe Yesu Kristo wali maze obudde nga njogera ku mubiri gwe naye bwati bwe yagamba abatume baali mu kisenge kya waggulu baali balya n'abagamba nti kino mubiri gwange mukikolenga okumbeezesaawo for remembrance ekigambo to remember nayo kamalo kinyonyola not to remember ami okunzijukira abaakola ekitabo kino baakola ensobi. The point is not about to remember me nti mumba munzijukidde aba Anglican church ekyo kye baatwala okunzijukira munzijukire which is a mistake. Mujjukira nga tusoma kubala kye bayita set and subset. X and Y are members of set A. Z and M are members of set B. Member, you understand? Kati bwebanga set eno bakuba kasaako bwe kati neno bakubayo kasaako X and Z members of set A. L and M members of set B. Mutajjukira science kubala oyo. Kati bwe nzija mu M mu set B nenzija mu M, then M is no longer member of set. But when I bring back a M is what I mean by remembering. You take back a member into its own socket or its own set. That's remembrance. To remember. To rejoin. To reunite. And that's what Jesus is talking about. Remembrance of me. We'll call a sin. When we do a sin, we break ourselves from Christ. When we communicate in the Holy Eucharist, the divine mystery, then we remember, we rejoin, we reunite ourselves to the Christ. That's why in the Orthodox, we call it divine mystery, Chamagero. That's why in the Orthodox, we don't miss Sundays. Because there is that element of remembering, rejoining back to Jesus Christ. We rejoin. We get back to Jesus. We get back at the life of God in us. Omusaayi nagwo mukitegere kuba nazze kubasomesa nabagenda kuwangalako. Blood pa blood. Ekuli mu katimako, ekuli mu ngalo bonna mu mubiri gwo is the center or is the vehicle of your life. Amen. Omusaayi bwe muli obulamu. Kibayita obulamu life must be in the blood, in the human blood. Senga kukuvamu tolina bulamu. Wabitegereke njagala element ono mukitegere bulungi kyengenda okunyonyera mukitegere kyemba ngende empola. Obulamu bw'omuntu buli mu musaayi gwe. Tebuli mu liiso, tebuli mu mukono, tebuli mu kabina, tebuli mu kifuba. Obulamu bw'omuntu buli ludda wa. Kati Katonda waffe yali mugezi nnyo ng'ateekwa okukola okuye kusigala mu bantu n'okusigala ng'abawa obulamu. Yateekwa okukola omusaayi. Mubitegedde? Yateekwa okuyita mu kubanga omusaayi gwe gunnannyini bula. Naawe nga tetugende mu nsi ya mwoyo spiritual line nga tukyali ku physical line enensi eyaffe gye tutambuliramu. Omusaayi gwe gulimu obulamu. Kyova olaba nti bana bakola accident ne wula saddaaka biki bonna baagala musa. Sitaani okuyingira bateekwa muwa musa. Mukitegeera? Kyova olaba basaba saddaaka y'enkoko, ey'enjiibwa, ey'embuzi, ey'endiga, tebasaba ya mbizi simanyi lwaki. Naye ate n'omusaayi gw'embizi tebagulya, balya omusaayi gw'embuzi mukimanyi. N'omusaayi gw'endi. Naye si bulyanga baga nti omusaayi gw'embizi tulembeke kafeke w'embizi tebamulya. Bamulya. Bano abeeno bamulya bakola. Mbadde sikimanyi. Kafeke w'embizi bamulya. Mukama yeebazibwe mbadde sikimanyi ekyo. Very ignorant. Naye omusaayi gwe gw'obula. Kati Kristo yali mugezi nnyo ndio okuddiza obulamu ateekwa kuyita ku mukuwa musaayi gwe. Kitegerekeka. Kubanga obulamu sitaani bwabadde ayagala okunywa. Mumanyi nti basindika amayembe gagaze kunywa musaayi. Kasita gagutwala bulamu bugenze. Kati obulamu sitaani bwabadde ayagala okutwala. Kati bujjuzeewo n'ogwa Kristo. Sitaani alina waakoma. Waliwo omusaayi gw'atanywa. Waliwo omusaayi gw'atakola ki?
okutuleeta kati omusaayi guno bayibuli nga bweyogera mu kitabo kya kubikulirwa 12:11 naga bikulayo nayo 12:11 kubikulirwa n'agamba nti baawangula omulabe n'amaanyi ga musaayi ogw'endiga n'obujulizi obw'amazima. So when we give a testimony, we are just defeating the enemy. However, he is already defeated by the blood. Kati omusaayi mwabagunywa obunywi muleme kuloga nti munywa obunywi viini oteekwa kubanga onywa musaayi. Immediately sacrifice yonna eyakolebwa ekutulwa na musa. Musa bwe yava ku lusozi Sinaayi nga amaze okuwa ebiragiro yagamba nti Mukama ndagidde nti wamukkiriza endagaano nti yanaaba Katonda mwenda mwe muba abantu be nga mukyogedde kale katukakase n'asala endiga n'ateeka omusaayi mu bbaafu n'amenya ebiti n'aguba mansulira. The hyssop. Bayibuli eragamba nti n'akola hyssop. Kyemuva mulaba nga bwe twatandika ebitambiro tumusamula amazzi okujjukira kiri to perpetuate the other one of Moses. Ratification of the covenant, ratification of the treaty. It was ratified with blood or by the blood. Tulifena? Kakati oli akuloga n'akusiba akulogera mu musaayi. Awaya akabuzi ne basala ne balemizaako ne obaka koko obenjibwa oba kinyonyi oba byonna whatever the case with the blood. Era bakuyingizaamu emizimu asala ku mubiri gwo n'ateekako. It connects the devil into your blood so that the devil operates in your life. Devil your life is in your blood, especially. Kakati to introduce the evil one into your asalako eyingire. Kasemalo kuyingira. Toje kulamu no kusaga. Tomalaga je kulamu nti nagigyemu jjo negenda. Osinzira. Kyobola oluusi bwe tukola essala ne bano bwe wayitanga oyingira bw'oba oyitanga okola ki? Engalo zisiwa omanya bayinza okuba oluusi bitegereka byenjogera. Kati layini eno eya sitaani naye eri trike y'omulabe ayagala nnyo ne bakusalaka katini baleme kukuluma nakutege obe musiru kasayingira kasita kasayi kajja n'ayingira connected. Kati buli ali connected through the blood, by the blood basala bamanyira okusala ne babalisa omusaayi oba omubisi ne bakumansirako ne bakumanaaza ne bamunywesa amata naye nga amata gatabiddwamu akasayi kali. You understand? Connecting. Kubanga ono agent ono musamize bano balogo. His or her point is to make sure you are connected, you are consecrated. Naye ate fe abayeno we have to make sure you are tukubatiza. So the moment you get baptism you are connected. But after the connection we have to make sure to offer Holy Communion is such that the flow of the blood of Jesus in your body and your spirit is continuous. Yata abantu agasijja kwisaba yo. What one has sent is you got to church in passing. Kati bayamba gwe bakuya sente kubanga sente za mbite zigasa. Ekyo mukisate fa abasabe bituufu ate fe baavu tuba na sente. Mumusabira mu lusalu temina na church. Anyway, yakufuna church tamufa. So omusaayi sitani akulira musaayi gwaffe. Kibula nti oli alotanga bakusimbyeko oluseke bakujjamu omusaayi. Mubadde mukimanyi nti era nakinyonyola ku sometime nti abantu bafuna accident sitani abayagala musaayi wagunywa musaayi wagunywa baba bagutwala kimukolera nnyo in sense nti olwokuba sitani is an entity bwanywa omusaayi guno it rejuvenates itself, it comes into a new generation. Kyava abaddewo emyaka gyonna gyokolebwa mugoba mu ggulu on the blood afuuka mupya. Olwokuba oluusi takufuna bwe tuba tusaba ennyo essala tasobola nakola accidents anyola amasira oluusi. Bonna abawongeeri wa sitaani mu nnyanja basanga banywa amagiraasi g'amafuta g'amasira. Era bwe baba nga bali mu line ya deliverance babikubulya naga nti naloose nnyo amasira babyantute ne binywesa amasira b'omusaayi oba obuwongo bw'abaana oba ennyama y'omuntu kuba erimu olusaayisayi luli alwagala. To make sure guli omusaayi guvuddemu gumusigalamu asigale ng'akyali living. Otherwise it will become feeble and very old and it cannot function anymore. That's why it is also striving and working hard to make sure it gets the blood to operate, to pursue the souls. Anonymio yagitwaleyo.
bitegereka byenjogera kati omusayi guno ogw'endagaano empya Kristo gwayogerako nti guno gw'endagaano empya gujjawo endagaano ziri zonna enkadde ze baakola sitaani ze bakukolako gwe ze bakoleza endiga ze bakoleza embuzi ze bakoleza ente ze bakoleza enkoko ze bakoleza ebinyonyi ze bakoleza emmere ze bakole byonna n'omusayi ne bwe guba gw'abantu nga basaddaaka bantu guno gwa Yesu oba ogwa Yesu gujjawo endagaano ziri zonna enkadde. That's how important it is. And then you gain a new life. Kyobala omala okusabira omuntu n'osala y'omusayi agati mpulirawo enjawulo. The life of Christ has started. And so is sweet and better after receiving the Holy Communion, or even after either nga tannaba n'omusabira nga tannaba oluvannyuma lwafuna ogwa Kristo ne gusigala mu ye oba nga amaze okufuna n'omusabira byanguwa mangu okudduka. Either we byanguwa. Kyobala nabagamba nti the deliverance esobola gijja mu kitambiro byombi bigendera wamu. So that the deliverance gets into continuous. Sigala ekyagenda muki. Na mwina mbagamba bomba temusobola kututuka kufa ba EOC. Wakiri mugere mu Roman Catholic Church. Kati ffe abafuna omusayi guno obulamba bwagwo gukunde kufuula bapya mu ffe. We become new persons. Body and spirit. But what is so important is the feeding of your spirit. Guno mubire bo bamulema omulema sebo wagenda mu gulutafu mu guteri mu gutoja kangati. Amusanze nenga mulema mukulutaba mulema abamulamu bino byansi kubanga ombite kuliko kikola ki. That's why omulema atambulya mu kagaali n'omulema ali ku ndiri n'omulamu atambula mu maaso ga Katonda mwena mwenkana. Abitegereka omunene n'omutono mu maaso ga Katonda mukola ki. So ombite kuliko kyo kugasa kusinza mu kama ffe ekigasa mwoyo kati tulina okulwana nnyo okulaba nga tulwanirira omwoyo. Naye kiresto omwoyo gwokuba n'obulamu gwe musayi gwa Kristo goteko guliisa ebbanga lyonna. Kimbamula kugenda mu kitambiro ne wo tusereti nze mbagamba gezaako okusembera wenenye kama tusereti ne sembera funa Eucharistia because you can't operate without it. Ntero kugamba abantu nti bwomala okukola omusayi gwa Yesu oyambala n'ekyambalo ekyobuwanguzi. Sitani naye akulanga ennyumba gy'osula mu gikoolireko omusayi. Sitani bwe zinaba ziyita ekiro nga zinoonya okukwata zisobola kukwata kubanga eba yakamuliro. Spiritual fire. Ekyokulwanyisa kitalemwa gwe musayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tutegedde obwanguzi buli musayi gwa kaliga naye tumanye okwesiriwaza. Embeera nga weeri naye nga togiraba. Ewaka gy'embeera bonna b'embeera nabo balina okumbula be baloose buli kiro. Yes. You must go as you greeting me, good morning, Bishop. Yes, good morning. I had a evil dream. This is the dream I had. And I tell you, you need to pray this way. Otherwise, we can't survive. I took question what is that done. And we take the situation to be normal. Banno babongeza emisala buli myezi mukaaga oba buli mwaka gwe toyongezebwa. And you think it's normal? Banno be wakula nabo bazimbye baguze amaploti bazimbye gwe tolina kyolina. And you think it's normal? Kubanga omulabe ye Setaani ajja alwana mpola. Buli lwozuuka omutwe gukuluma ku makya. And you think it's normal? Anakoye nnyo. Eyo fatigue gwe bali gadi. You feel buli muntu akugambako you just feel that negativity and rage. And you think it's normal? Buli mukazi gwona boyagala kwebaka naye. And you think it's normal? Buli kola bako kunywegala okanywe. And you think it's normal? I'm telling you it's not. And sometimes that mediocrity to take our in that lukewarm situation no that be normal. O buli muntu ayagala mulwanyisa, buli muntu oplotinga mulwanyisa, ekigambo ekibigwe gwowulira mbozi mbi. Tawulira ko bintu biri progressive bitwala maaso. Byebogere bitwala maaso era ugamba nti era tebijja kola. Ebintu bikola bana bisobola. Buli muntu omukulitizinga ekikulu oyo gundi bwati. Abantu basinzira ddala okulwanyisa munnaabwe oyo mubyaveewo. Wakomawo nti anze kati wakomye ongenzi nzikyaki njivuddemu. And you think it's normal? That's the possession of the evil one. Oyomba ne musajja oba ne mukyalawo buli lunaku buli mwezi waliwo ennaku ez'olutalo kuba ngumi omukazi n'oweta olwa n'omusajja. And you think it's normal? Tekiriyo. Banno bagaggawala bazimba pulani baziina ezibatwala mu maaso gwezo zikuba ku matama. And you think it's normal? Omulabe atusenkenya atulumba atuzingirira naye nga olusi tutegeera nti atuzingirira. And the only weapon we need is the blood of Jesus. And the blood of Jesus.
It's a failing weapon. It's a powerful weapon. Nabadde njigiza ku Sunday, I mean ku Saturday jo. Ne bagamba nti America, Russia, zalwanyisa nga Russia balwanyisa Germany mu Second World War. Germany yalina base yali mu Japan. Nga Japan yekola buli kyakulwanyisa kyonna eky'amaanyi. Era Japan nga nsi y'amaanyi. Era ng'ekuba. Kati America ne banoonya bakubanga neno mu Uganda bajja bayita abasabe 1940 something. Neno ina bajja. Ensi yonna nga Germany egiwamba. Germany had assumed to become a superpower. America okulwana nabo yateekwa kuba source gye bakola weapon amari. Ne kuba Nagasaki bomu egi. Nakati bakyazaala Mongo mu Japan. Era bagikuba nemala dakika 15 baana mutano ba 15 nga empewo tetambula ng'egikutte west. When you're exploding. That was the end of the war. Japan nega nti tuvuddemu. Hitler nakwata ennyonyi n'agenda neyitira mu bbanga. He had no way out. Eyo! Atomic bomb is physical, but the spiritual atomic bomb is the blood of Jesus. Buli ogiyimusa okuba. Omusajja namusanga mu nsi mu America mu Boston. Nimayita n'omuvubuka. Omuvubuka ngeri asinza Lucifer emyaka mingi, about 27 years. Nina agamba nti buli omukola essaala. Yiya kitaawe yamuyingiza mu by'okusinzana nga bakola saddaaka abantu bangi nagamba natta abantu bakenda. Bakolera oli omusayi bamuwa. Nino oluvannyuma n'amanya Jesus Christ n'agamba nti mwe mutamanyi mwe bakkirize mu buli kasaala ke mukola ne bwekati in the name of Jesus konna kookola ng'okozesa name of Jesus and the blood of Jesus eriziba bomu bu eryo baabya balina kuseesebuka na kudduka naye mmwe temukimanyi era babakuuma nga temukimanyi ne mu kyaki tebaagala biyigiriza ebyo kubanga olwo ekibabikka wagenda okwagala okuwona ku point eyo nga kimubisse kati mwe temumanyi how powerful your prayer can even be. Nagamba nti buli omukusaba ne mukola ebyo feriba bireka bidisorganizing ebyo bale tuzimbe nga babyabiza muliro kukwatanga luyiira kati tulina okukola naffe ku jeno mbana abandi badde babagamba ne tumuwunza namwe ne bateeka mu pressure kati bishop father ba bishop nagamba nti obudde buwedde ku tulime kakati ne byandi badde ayigiza takola ki tabiyigiriza bw'aba abimanyi no byabira n'abyerabira ye he operates on you gunakuwunza kanona ali omukama haberera mu kana bali bakugamba musabye bulungi banyange bate bulungi ndashika ono musajja yange ndashika asatu ekitambiro gakiwe tunajjanga wundi naye nga temumanyi nti gogoge embeera byalina okugamba si byakugambye akubudde byabukedde agataliko ofufu ebyabaddeko agabaddeko BBS gabawadde which is history already and it doesn't save tekitwala tekirokola oli bo bagamba nti the mission zaabwe kuwunza ono byemuyina okugamba nti senga mumanyi how powerful the name of Jesus and the blood of Jesus are timwandi bali tebatusobola ntusoma ekyo abaluganda bagalwa tuteeka okukozesa ebyokulwanyisa byonna ebyobwa Katonda. Paulo bwayogera mu Ephesians chapter 6 verse 10 naga ni mukozesa ebyokulwanyisa byonna ebyobwa Katonda muziyize enkwe z'omulabe buli lunaku kwoka mwako kwandibaddeko kokola omusaayi gwa Yesu oba gwa Yesu kokowolere ku baana bo kokowolere mu makaago kokowolere ku mulimu gwo mukuba mwogenda zibola sobola kola accident sasa kuna accident amushuwa and I can't ate mvuga sibini nkaga 18 na accident kubanga nina ekyokulwanyisa ekyamaanyi nze ngenda ngukola hiko musaayi gwa Yesu olowooza nti ndi ku musaayi so I'm protected and that is it. You have never seen me cruising. I cruise fast. And I'm sure I have divine power around me and I'm protected divinely. Kati nekumach nebubu ogenda bugenzi kukola bakusubiza wali wo ogenda kasende genda ku musaayi gwa Yesu. Kati gwo omuntu wako Brian bali mu Stanbic obeera wali ngo gwo muyiwako omusaayi kubayinza ogano zikuwa. Wenda ku muyikeko awungirawo oba lwamanya gali gagwa muyingizaawo. Kwa dese yuga ni nkumazi migo koise byokulanyisa bwa Katonda baba akusala emisale ba connecting bakuyingizamu bulamu bwoli omubi mbulamu kati Jesus when you celebrate the Eucharist the body and blood immediately the power of that comes kati when you consume it that's when you have to make a prayer Jesus with your blood cleanse me kati bono ojachogera mundu kumwe 2 obeena ulubyenga bitandika okuyuguma bivaamu bibye nyini kati ekizibu kyatulina wano era in the kyesokonyeko in the reception of Holy Communion bwokafuna ogenda okagaya bugayi
nkalidde akagaati obwongo bulowooza kali akagaati kali akatipu top naye nga wandibadde bwokafuna before even masticating kagaayo kameketa you need it kanune as you are needing it make a prayer cleanse me kugamba bwe kumala okujja muggo omubiri gwa Kristo n'omusaayi gwe birina kubanga biteekwa kubeera because they active actually mu Catechism of Catholic Church bagamba nti bwe tu celebrating Eucharist Kristo addamu n'awulira obulumi obuli ya Calvary is that Calvary mystery kati mugambe kirike kyo kiba kikola muggo and the point is if abamweranga bembagambe nti oluse tubiyiga bino ebintu tetumanya na kumanya how this body operates. We don't know how the blood of Christ operates. That's why in this evangelical church, you receive the Holy Communion in body and blood. Such that the blood also operates. It goes deep. It is so powerful. For cleansing, the other day, okay, oba nkolako endagaano ne bagikola n'omusaayi gwange endagaano yakakasibwa n'omusaayi gwange kati kakasi ekutulwewo n'omusaayi gwa Kristo. We must know how to pray. Ekyo njagala nnyo kibayigiriza how to pray. Ne bw'oba ofunye Eucharistia era tandika endagaano ekoleki. Ne bw'obanga sitaani yakuyingira kuva mu mukazi oba mu musajja naye osobola nti I divorce this woman and I break this covenant with the blood of Jesus. Kubanga ye guno gwe musaayi gwange ogw'endagaano empya. Ogw'endagaano ki? Gujja wendagano zonna enki kakati gwe buli wagufuna ne wanga tumaze kunoonya kibuka kusabira naye nga gufunye you have the power within yourself. Naye bagikola olikaana kato kuba buno bwana obutoli da sovereign bamutwala mu kintu takimanyi bambi bamuliisa ebintu tabimanyi naye nga bo bakola ndagano very young. Naye bagikola myaka kubanga Kristo is eternal walubeere n'omusaayi gwe gwalubeerera ey'olubeerera endagaano empya ate ey'olubeerera it's for eternity. Esobola okujja ebyasooka myaka 7 babega nejjeyo ne that's how powerful it is. Kati you must know that ate bw'oyingira mu ssaala era olina okusaba ng'olabira ddala nti ogikutulawo. However ekizibu kirala kye tufuna ndi bw'otandika ogisaba nondi yanga kikano kati kuwaale kantu sala kanziveeko sizitegera twala butwaze oba ogwegwa kubanga ojja kugwata osituke forever and you'll be free. Naye olugandi zigwira mu bantu gwiramu okitegedde ekyo kitutawaanya kati omusaayi ogwandibadde gukolera gutandise okukola ate n'ogusitobeka omusaayi gwa Yesu is for war. Ekintu nga kikulemeddeko kikowolera omusaayi zino enjegere simanyi zino ndagaano simanyi biki kasi ogukowola byesootinga byokka. The point is muteeka okumanya okusaba ng'osabira mu musaayi. You must know how to use it. After invoking it, what next? After invoking it, then you must activate it to start doing what you want it to do. And it will do it in the name of Jesus. And that's how we become victorious. Nze standing with the bag and tasola kunkwata lwansonga. I know how to operate. Niwe koso musaya, I know. Niwe newe na chika satu zokka. Mba manye chokola. And that's it. Not because you are so powerful, but you have the skill. So we know bigger skill how to operate in the blood.